njagala kuwa ebimu ku bigambo bya Joseph Tamale Mirundi afudde ebitagenda kwerabirwa ebbanga lyonna. Joseph Tamale Mirundi okusooka okusinziira ku Mwanamuli Simon Muyanga Lutaya omukubabadde mikwano gya Tamale Mirundi ategezeza nti omukulu ono ekimusse bamusanze ng'alina amazzi mayitirivu nnyo mu mubiri gwe era nti babadde bakamujja mu buveera bw'amazzi bubiri abulambirira obujjudde. Okusinziira ku discussion ebaddewo oba okwogerezeganya okwabaddewo nga Tamale Mirundi tannaba kulabika nti afa. Kifuba kya Mirundi mwabadde mujjudde amazzi era abasawo mu kumulongoosa ne bafuna we bayisa ebiyiso ne bajjamu amazzi ago agajjudde obuveera nga bubiri obuweza lita ebbiri ebbiri. Ekintiisizza baabatodde babatoza amazzi tebafuna we bayisira. Ebigambo ebyo to Joseph Tamale Mirundi bimu ku byagenze maaso n'okuba nti ayogedde mu budde bwe obwasembyeyo ng'atangaza kwongera abasawo gye babadde bamugyemu amazzi obuveera nga bubiri obuweza lita ebbiri ebbiri. Ekintiisizza baabatodde babatoza amazzi tebafuna we gayitira obuveera ne kajjula era kyayabise abe bajja kiddamu ekyo mukama yeebazibwe. Kakaziza munnange ekyo sikiwulirangako labanga ku muntu nti ayina amazzi aba mukazi yabatigali nti ayina amagere naye atali mukazi leero kyokubalaba kyokudda mu ddwaliro erimu kigasa abaana abasajja mbazeemu emirundi. Pale FM ekula eri omuntu wa bulijjo Joseph Tamale Mirundi bwatyo ebimu ku bigambo byetegedde nti byasembyeyo ng'ayogera ku ngeri abasawo gye babadde bamugyemu amazzi wali ku ddwaliro ery'ekisubi. Kakati obumu ku butambi akaseera kano obadde bugenda maaso n'okulabika nti butambula wano na wali abo badde bulaga bujjukira engeri Tamale Mirundi ono gye yali ku interview emu ng'ayogera ku kufa kwe ebiribaawo ng'afudde Mirundi yayogera ku biribaawo oba byagala bikolebwe ng'amaze okulabika nti afa. Emaiti yange ejja kumalewaza n'ennaku ezi waliwo ente yaawo egende ekabalagala ennaku ezi waliwo ente yaawo egende ekyengera ennaku ezi waliwo ente yaawo njolekere ewaffe mu kyalo bantambwe nga abantu ku butale bwonna babayimiriza ne balabako engumi n'etokota musajja afa agenzi n'abatemivu babawe basome baabanywa nayiro si walagi sagala bawalagi kutabula mukolo gwange nabagamba nti nze bana bwenfa tewali ajja wano mulambo gwange sikuntwala mu kyakyo ekigundi kibi kunvumirayo sisomye nga ndiki ndi nje we ndi sisoma mu kyakyo jafa ali ajja asabe ab'eddiini yaffe bajje basabe abakatuliki basabe. Emaiti yange ejja kumalewaza n'ennaku ezi waliwo ente yaawo egende ekabalagala ennaku Mirundi ng'ayogera ku kirikolebwa ku maiti ye ebabegaawo waliwo ente yaawo njolekere ewaffe mu kyalo bantambwe nga abantu ku butale bwonna babayimiriza ne balabako engumi n'etokota musajja afa agenzi n'abatemivu babawe basome baabanywa nayiro si walagi sagala bawalagi kutabula mukolo gwange nabagamba nti nze bana bwenfa. Tuli ku Pale FM ekula eri omuntu wa bulijjo ebimu ku bigambo bya Joseph Tamale Mirundi ebigenda maaso n'okulabika nti bitambuzibwa akaseera kano gye bavuddeko.